Katonda asobola okussaawo enjawulo wakati w'ababe n'abatali. Ffenna tuli babe naye abalala bamwegaana. Tewali muntu ku nsi nga yatondebwa mu ngeri ndala. There is no any other source of creating. Only God creates. Tewali mutonzi mulala. Naye abantu bamwegaana ne badda mu bintu ebirala. Kati Abamisiri bwe beegaana Katonda ne basinza bakatonda be beekoledde, Katonda yakolawo enjawulo. Ewaabwe waabeerangayo ekizikiza, ng'ewali abaana ba Katonda bali ekitangaala. Ewaabwe waabeerangayo ensowera, ng'ewali abaana ba Katonda tewali nsowera n'emu. Ewaabwe waabeerangayo ebikere, ng'ewali abaana ba Katonda teri bikere. Ewaabwe amazzi gabanga gafuuse omusaayi gonna, ng'ew'abaana ba Katonda amazzi ge ga bulijjo. Ate ne bwe bagamba nti amazzi nga gafuuse omusaayi, tolowooza nti gafuukanga red. Gafuukanga guli omusaayi omukwafu gw'otosobola kuteekako mimwa kunywa. Katonda yakola enjawulo wakati w'abaana be n'abo abaamujeemera mu Misiri. Okutuuka lwe yatta n'okutta buli kibereberya ne kifa. Naye n'abuulira abaana ba Isirayiri nti mmwe musale endiga, musiige omusaayi ku miryango gyammwe, ku mifuuba eto, ku myango. Buli mwana wa Katonda kyaba akola ekyo. Abamisiri abaali balabyeko nti bano Katonda alina engeri gy'abakoleramu ekiri eri nga si kyekiri eno. Abamisiri abaali balabyeko nabo ne basala ensolo ne basiiga omusaayi ku bizimbe byabwe. Era mwattu abaakoppa enkola y'abaana ba Isirayiri, nabo mu nnyumba zaabwe temwafamu muntu. Kyova labo be tuba tusaba, oba oli mulokole oba toli mulokole, saba. Kola abalokole kye bakola kinaakutaasa. Abamisiri bwe baasiiga omusaayi ku mifuuba eto baataasibwa. Kati kankutuuse gye ndaga nti wadde ng'embeera esobola okuba nga ya ngeri, Katonda agenda kussaawo enjawulo eri emirimu gy'abamunoonya n'abagenda mu masitaani. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kye ŋŋamba. Wadde embeera esobola okuba nga si nnyangu, Katonda agenda kussaawo enjawulo wakati w'abamunoonya n'abo abanoonya ba Katonda abalala.